Ate ye eyali nampala w'oludda oluwabula gavumenti Winnie Kiiza n'abalala 13 bakubye gavumenti mu mbuga olw'etteeka eryaleetebwa omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko ku nkozesa y'ebyuma bikalimagezi nga baagala lisazibwemu kubanga limenya ssemateeka ow'eggwanga lino. Bannamateeka basatu okuli George Musine Brian bamanyi okuva Pesa Advocates, Galani Simon okuva mu Kiiza and Mugisha Advocates ne Tomase and Mike Advocates baddukidde mu kkooti ya ssemateeka ku Tiditawo nga bawakanya etteeka eryateekebwako omukono Pulezidenti Museveni oluva lw'okuyisibwa Palamenti. Lino lyaleetebwa omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko mu kukozesa ebyuma bikalimagezi. Bannamateeka n'abali bakiikidde yaliko Nampala oludda oluwabula gavumenti Winnie Kiiza n'abalala bataano n'ebitongole ebirwanirira eddembe lya bannamawulire 9 okuli Uganda Human Rights Network for Journalists n'ebirala. Bano bawakanya etteeka eryaleetebwa omubaka Nsereko tiryaleetebwa mu bukyamu era lyamenya ssemateeka w'eggwanga. Oba obuwaayiro bwonna obwayisibwa tubuwakanya. Ekisooka tulowooza nti obuwaayiro buno obumu bukontana ne ssemateeka. Tukimanyi nti eddembe ly'okwogera n'eddembe ly'amawulire si lya nkomeredde, naye ekkomo eririteekebwako liri ekkomo eriri mu ssemateeka, era ne kkooti ensukkulu mu ggwanga muno yalambulula dda ekkomo eririna okubeera. Bongeddeko nti Palamenti mu kuyisa ebbago lino nga terinnafuuka tteeka teyagoberera amateeka era nga lyayisibwa mutima mubi okulemesa bannamawulire okukola ogwabwe n'okulinnya eddembe ly'okwogera. Kati tulowooza nti etteeka lino lyamenyawo ensala ya kkooti nga liyita mu Palamenti, ekintu ekitakkirizibwa ssemateeka. Ekyokubiri, waliwo n'obumulumulu bwe tulina mu ngeri etteeka lino gye lyayisibwa mu Palamenti, era tugenda tubitaddemu era tujja kwongera oleeta obujulizi nti amateeka ga Palamenti gennyini tegagobererwa nga bayisa ekibuuzo, sipiika ayita ekibuuzo okulonda ku tteeka lino okuliisa. Era baagala kkooti etaputa ssemateeka erisazeemu era erirangire nti efo mu kita kino bagenda kuteekamu okusaba kwabwe lisooke liyimirizibwe kubanga essaawa yonna poliisi etandika kulikwasisa n'okuvunaana abalimenya. Kkooti esooke eyimirize okuteeka etteeka lino mu nkola oba buli okulikwasisa okutuuka nga kkooti etaputa ssemateeka wadde ensala yaalyo, kubanga tulowooza nti ebintu bino ebirimu bigenda ku mulimu gw'okukola amawulire, ku mulimu gw'okutambuza information oba amawulire bwe gatambula mu mbeera ya bulijjo nga tukozesa amasimu. Kuba omusango ogugamba tokkiriza kuweereza amawulire oli nga tagakusabye, tulowooza nti kigendera ddala ku muntu enkozesa y'essimu eya bulijjo. Joseph Innocent Ssenfuma yakusakidde eggulu lino. Webale nnyo Ssenfuma, katusooke tuwummulemuko tudda n'amawulire amalala gabuutikidde.